Abakulembeze mu district y'Emityana balaze butali mumativu ku kampuni z'aba China ezikola plywood nga zino zayimirizibwa omukulembeze w'eggwanga gye buvuddeko olw'okusanyaawo obutonde bw'ensi kyokka ezimu ne zisigala nga zikyakola mu bumenyi bw'amateeka. Ate wano Emityana olaba basenguka wali badda wali badda wali. Twagala okujoininga eddoboozi eryo naffe ng'abakulembeze okulabika nga bufactory obwo tubuteeka ku nninga. Okutwaliza awamu ekyamazima obutonde bw'ensi wano Emityana emiti okugisaanyaawo. Bakulaga nti factory ezo bw'ogenda ku lw'obusujju factory kweri, bw'ogenda e Katakala factory kweri, bw'ogenda ku lw'e Kakindu factory kweri, nawo laziri mukumeruka. Mu kwogerako n'amyuka RDC w'Emityana Mwanjuzi Prose ategeeza nti District Security Committee yali yayimiriza dda amakampuni gano ng'obuzibu abutadde ku bakulembeze abamu abasolooza ensimbi mu kampuni zino. Njagala kubategeeza nti ezo kampuni ez'embaawo ezaaki twazistoppinga nga District Security Committee era ne baba waki ne baba wa empapula eziba stoppinga naye it is so unfortunate nti bagira ki nti bakyakola naye ekyo tetujja kugamba nti bennyini be balimu obunafu obunafu buli amongst ourselves abalala tuwugira bwetutyo nti kifulumya ekipapula oba ebiwandiiko bifulumya biba stoppinga ne weesanga ng'abamu ku ffe ku ttiimu yaffe yennyini nga be bayitayo ne babasoloozaamu ssente oli n'ogendayo gw'oli deputy n'ogendayo oyagala kumubuuza oba ekipapula teyakifuna ekiba stoppinga n'alaga nti okusinziira ku akulira ekitongole ekikuuma obutonde bw'ensi n'obugagga bw'ensibo mu disitulikiti y'Emityana Yasin Bira ategeeza nti obutonde bw'ensi nedda mu ntobazi busanyiziddwawo ebitundu 25 ku buli 10 abantu abo babajja mu bitundu bya wala nnyo era zibadde zikulembedde nnyo okubeera nga batulugunya abakozi enteekateeka yaabwe ey'okubeera ng'omusala basasula mutono babayirika emirimu emingi era nga n'abakoseddwa bwegasseko okubeera ng'ebyuma bibali engalo bwegasseko okubeera nga bakuba emiti basobola kubeera nga babajjanjaba ate nga tufunye nnyo emisango era egivudde mu nsonga ng'ezo n'olwekyo tetunnaba basanyufu mbeera eyo kuba n'omukka gwennyini oguva amakolero gaabwe gukosa nnyo ebitundu ebiriraanyeewo era faamu eziriwo ez'enkoko eziriraanyeewo n'ez'embuzi ebisolo byabwe bifunye obuzibu bw'amaanyi ogasseeko okubeera nga kampuni yennyini weeri eri mu lutobazi ekisinga okubeera nga kikosa obutonde bw'ensi. Emityana District erimu ebibira bya gavumenti 7 nga bino biddukanyizibwa ekitongole kya NFA wabula ga makampuni g'aba China agagambibwa okusanyaawo obutonde bw'ensi gasoba mu 6. Abavubuka abeegatta mu kitongole ekyobwannakyewa ekya Love for All Uganda nga bakulembeddwamu akikulira mu Simai bategeeza nti bannayuganda bangi tebafunye mu makampuni g'aba China ate nga geerisa nkuuli mu kusanyaawo obutonde bw'ensi. Omune president ateeka ebyo byoga mu nkola si bya bannayuganda bokka abo ne bana abazungu abazze muno okutemeja emiti nabo bateekeko ebyanye ebyamaanyi kijja kuyamba nnyo bino ebisolo bade bitayayo butayayo bitayayo butayayo bifune bibeera naye ebyo ebirago bimazeewo basima kayitunsi tantana kyakasa bulondi bwansi so twaga gavumenti eyongemu amaanyi n'eddoboozi eryawamu bakuba obulango okulaba nga basomesa abantu kiki ekiri mu kutema emiti emiti n'aba abazungu abasomese nga tebana kujja muno kiki bagenda kukola balira bategeeza nti okusanyawo kw'obutonde bw'ensi kukyataganyiza embeera y'obudde n'eddembe ly'ebisolo zirimu ebizibu bingi zireeta engeri y'endwadde factories ezo zirina ebika ebibi zifulumya omukka omubi gubatokisa abantu bafunye endwadde nnyingi endwadde empitirivu katulaba oyinza obeera mu kibuga o Kampala ng'oli mu takisi naye n'owulira omukka gw'obreathinga ng'owulira nga naye ate w'otandika okudda zirina engudo z'emulambo zirina highways ezo edde ziriko zirina vegetation omulungi n'owulira ng'obreathinga in omuki omulungi menti omulanga bwe kuba nti kugava layisinsi z'abasala miti zibeerenga ddala layisinsi ate bakendeeze n'amakampuni agatema emiti ebira bivweddewo obutonde bw'ensi bumalibwawo kajuzi ku mawulire abalimi balima mu ntobazi ne batega ŋŋaali obutwa balimyo omuceere kubazza oŋŋaali era zirira ku lutobazi kizibu kya zisanga ku kikulukalu kakitegeeza bali bayingirira obutonde bw'ensi ebinyonyi gye biriira gye binywera amazzi ate gye bateeka amaki amalimi noweri nikulabako Delta TV amasukkulumu.